Mwami Museveni ne bannaba kulembere gwanga no batya nga tebayagala okulaba Kyagulanyi mupya. Bamanya nti abayimi mu kusooka baali tebabalowoozaako nti baamaanyi. Ne mwami Kyagulanyi kaseyavaayo ne feesi eyo n'amaanyi ag'amaanyi ne bagamba olaba ono atukaluubirizza kakati bano bonna abayina bafollowers baneegatta ku oli ne batandika buli omu okwogerera eddoboozi waali ery'amaanyi tunaamalako. So kye baakola ne babekinga shuwa bano bonna bafuuka compromised. Era abayimbi bonna ab'amaanyi mu ggwanga lino zaleno nakigamba bonna bali mu kulya ssente za gavumenti eno. Bonna ne bootalaba kuvaayo mu kamera bashiba baani mbogera mu kamera sibatya kubanga weebiri bali mu federation. Bali mu ki? Federation. Ne federation teriiwo nti eyagala kukola mirimu gye baagala egy'obuyimbi copyright. Ekyo bakiteekawo nga kigumaaza. Kenzo muyimbi abadde anoonya mulimo abadde tanoonya mulimo kakati Kenzo yafunye omulimo Kenzo obuyimbi abumazi otegedde bulungi omuyimbi aba muyimbi njagala gwogende mu nsi yonna ombulireko omuyimbi oba presidential advisor mu Uganda mulimo bwegenda olabona ababuyina Museveni balonze of late bayinza n'okukutta lwaki bakambwe nnyo ati n'otabayita kifo kyabwe ekyo n'otabayita n'omwogera erinnya lye nga totaddeeko kitiibwa kya presidential advisor. I like Kenzo as a singer and he has a value, but I don't think his value is in advising the president. I think the president was frightened. He got frightened with Bob Wine and the support he attracted. He now thinks one way of neutralizing Bob Wine is appointing every singer to something. That's how he ended up appointing Catherine Kusasira, Butcherman. He thinks every singer now must be appointed, and that's the only way you can deal with Bob Wine. And I think that's the only consideration, because I told you earlier, when I was making a presentation to Parliament, there is a quorum of academic qualification under the list of staff of President's office. Where, for Catherine Kusasira, where you are supposed to have academic qualification, you have Nini Namba. But, and I think her qualification is that she's a musician. So that's how diluted public service has become. And I think all the singers or musicians, wherever you are, just prepare yourself. You are all about to be appointed either presidential advisor or presidential assistant. Because Museveni thinks you neutralize Bob Wine by attracting every musician. Njagala kukiriza nti musunzi omulimu agukoze. Ogwamutumwa. Era, kyatuseeko olwaleero asiimibwa. Oba ntegeerekeka nkutegeera njagala nkujjukizeeko Musuuza nga tandaba kujja mu kino ekintu ekya federation twalina amaloboozi g'abayimbi n'agaddala mangiko nga googera ku nsonga z'ebyobufuzi owulira sira bya bufuzi byokka nga googera ku nsonga eziruma bannansi mu ggwanga bafiiki famayika bawayiki benda bangi ne kati bonna babasuubiza nti abannange Yesu anaatera okudda kiki kye munoonya eyo munoonya ki nti ssente nti wano we ziri mujje tubawe okujja kupiikinga oba butajja kupiikinga tekitegeeza nti ova ku mulamwa gw'obadde oliko bw'ataakunoona biri biwali oyogerako byali biwedde Beyayimba. System of Bolongoto. Simanya biwobe. Obuzibu bwebye bye yali ayimbako bwali wakati wa mwami Kyagulanyi naye. Nze natuuka wa president. Nangamba ofaaki lwaki oyonoona ensi yo. Muzibu ky'okuzimba abavubuka banno obabulire baagala ensi yaabwe bagigatteko. Kati gwe ssebo oyimba nnyimba zibalaga nti mbi.
Nanga wakaka sa Uganda ambi. Nemugamba twakukoowa. Mu maaso gaba jeno abali betolede ku meze yo mu maaso gaba nemuga twakukoowa. Nesika bwati nagamba mwankoowa. Ninze asula wabweru ngenkuba eto ekuba empewe efuwa omusana bwe gujja gunzigwerako mwene mwebaka nemulya nemunywa nemuzaala. Nasanga wana abantu milioni 13 nga nzija kati muli milioni 8. Senga mbanga mwanko waza abakuziza waliwo ba president wano nga bamalako myezi kyogamba duka duko oyo gwe nabawonya okuba nti ntaddewo resistance namwe mukule temumulaba mwanko wanaga kati gwandi badde n'ennyimba ezo puliro tambo dama wango wangu dawadi nali mutwalide zawadi nangambe wandi jiwangu deddingo oli mu kampu za babunda bunda. Nangamba wankowa I looked a fool nemuga nsaba kunsonyiwa ekitiibwa. Wanze najja ndi furious nyondi. Awo wenyine nalabika ng'omusiru ne ntandika okumwetondera ne kuba nagamba. Yajja milioni 13 tulyanamu nange kenyine mwensobodde okukolera lwaki sisoka n'ensiima ekyo. Nangamba sooka olindeko okulaba weakness yange. Sooka olabe ne strong points zange. Bwamalo kulaba strong points zango za appreciating then tutandika okutesa ku weakness zange tusiterereze wamu kubana uli muna Uganda. Nakwata peni alina maka natandika okundaga kulubawo nasomesa Uganda wevudde ne wetuse nagenda okumaliriza nga nze nasi China na bigambo nga kati aina to okumbuulira ekyokkola namaliriza mugambi mukama wange nsaba guidance yeah. So nakimugambye nga ne bano we bali bonna abayimbi badde bangi okukimujjukiza yangamba ekigambo kimu nanga olaba Edi bw'olabanga ng'omwana waliwo omuntu amwagala ennyo okusinga nnyina manya ayagala kumulya teri aliyagala Uganda kusinga nze Museveni oba gwe oba munayuganda yenna aliyo yaffe we batuzaalidde we bagenda otuziika muntu yenna aliva eri ebweru akuwa amagezi mbu ajagala nnyo tusinga aba alimba badde nsaba twegatte nammwe tukulaakulanye Uganda ensobi zange munyambeko tuzitereze tutambuze eggwanga okuva olwo yabaye ng'omutima gwange kuba nayogerera ekigambo ekyo nti twakukoowa mu State House nga ne bajjeno bonna we bali abalina abakulira zi barracks tebankuba tebansiba wabula bansomesa ne nvaayo nga nzikakanyira okuva lwe navaayo mwala bannakyuka ebigambo nabikendeeza ng'ate kw'otadde n'ekisample ze nalaba mu baganda bange engeri gye beeyisaamu engeri gye bampisaamu nengamba muti yenna bwaba akwagadde nawe mwagale ekyokubiri nayiga nti nyino gata ku nsi yange nene gata kwaba abavubuka abali eyo abansooka okumanya ebintu bino so yonze omu kwabo bannange abali willing okukkiriza nti we can agree to disagree tusobola okukkiriza ganya mu njawukana beyayimba system of volongoto simanya biwobe obuzibu bwebye byali ayimbako bwali wakati wa mwami Kyagulanyi naye oba bwali buluma mwami Kyagulanyi yekanga omuntu oba bwali bumuluma oba ye kuba mwami Kyagulanyi ne bwankubadde era mu bannayuganda abali obubyebye biseera tobuyiza mubalira nti kyenkugambye kakati kyongera okukulaga omuntu yaye ayine ebigendererwa ebibye ng'omuntu ng'ayagala we through ng'ayagala wa branchingira off mu kino afune wakola ki wayingira so tulaba mamunona ku kisaawe n'ebirala n'ebirala bannayuganda bisinga saagala nnyo kubigenda mu deep naye njagadde kuwa kinyuzi kiriwe kyatandikira Ivory Coast government where are you abantu ne bateekako nabo omulanga paka bwe twatuuka ntulaba omukulu bwe yavaayo bwat ebirimi ne bitandika. Era ali enisikinga tannavaayo kwogera kigambo kyonna kyatula nti akyuse. Kubanga from day one mukusooka ffe twalowooza nti ali enisikini eddoboozi lye yali ayambadde n'ekifaananyi kye yali atambuza kyali ky'abantu abali oppressed. Naye ndayeka n'akafaananyi ne ŋŋamba Big Three, Big Two ebalanga Big Three evuddemu omu. Abasukulumyeko ne bagamba tujja kukuzaawo obe Big Three oba tokigezanga ne bwe mbanga siriiwo
Onganye. Tochigezanga wadde okukyogera konti ekifaananako wadde ekisembererako. Oba otyoboola. Mukifaananyi. Era babanga waliwo abakatambuza. Mbeewuunya endowooza yo. Omanyi abantu baagala nnyo ebintu by'okujereegerera. Owulidde? Amannya g'abantu ge bakoleredde ebbanga neere gasseeza amaanyi. Togezanga zisembereza kintu kyonna ekyagala okwefaananyiriza. Ekitegeeza abakatambuza nga batadde konti replacement ya Big Three. Replacement alimba alimba. Kubanga kibayita replacement. Someone nga takyakizizitinga. Ne gwe twogerako akyaliwo ate amaanyi mangi okusinga ne bw'oyagala omukompe yalingako. Bali banne be yalimu. Kati bye bamulengera bulengeza eri bamuwulira bulizi nti yayiseewo wano. Nga bw'owulira bagamba Subala eyiseewo nkiwulira lukuli. Kati bamuwulira agenze. Katosobola kuddira kugamba kifaananyi ekyo nti replacement no. Naye ku mitimbagano kw'ebiri. Ba propagandists sobalekako. Everyone is free. Oba ali entitled. Nkolera bantu ebibeera kulinga ngamba bikube mu. Ali entitled ku opinion ye. Naye tekitegeeza muno opinion buli opinion y'omuntu eba ntuufu ukyayagala okwogerako. So mbadde ngezaako kutegeeza nti bebe kulu banne babbalamu n'abalala basendasenda alien skin paka leero bwe tumulaba. Ne bamusuubiza ensi n'eggulu. Kozi naye yagamba atali mu politics. Ne bamusuubiza ensi n'eggulu. Twatandika omulaba ng'alimba haamu. Batandika omuintroducingira abagagga b'ekibuga kino. Ne batandika n'okubaako ebintu bye bamuyambako. Naye abantu be twalabanga bamuintroducingira tukimanyi bulungi balina enkolagana ey'amaanyi ne gavumenti eri mu buyinza. So bw'atambudde. Ekirala, alien skin bw'aba alina ekifaananyi kye yali asiiga ng'omuvubuka nga alina ebigendererwa by'anoonya. Nze ndowooza yali yalwawo dda. Okola ki? Okulabikira mu bifaananyi nga bino bye tumulabikiddemu olwaleero. Kubanga amazima gali nti nga saagala mwogerako bubi, twakkiriziganya ffenna nti endongo yali terina lugendo luwanvu. Nkiddamu. Endongo ye yali talina lugendo luwangaala. Omuntu nga toyina kisuubira kigenda kuwangaala. Nga toyina nnyo na mugongo. Okkiriza n'ekyo nga ky'olaba kyasazeewo. Ky'ova olaba nkugambye yali yalwawo nadda. Kubanga eno gye yali yerimbika mbu erimbisi naye ng'ebigendererwa bye byali byakujja eno kufuna kyafunye. Ky'ogamba wano aba atuuse ku makungula. Amakungula gawedde era talina kirala kyatunoonyaako. Wabaddewo abadde bagamba nti okusala n'ajja mu kifaananyi kino amangu bw'ati nga tannaba kukola bbanga limala kuba endongo tannagikuba myaka giweze esatu. Anti zanere akungudde mangu nti eno yandibadde nga fallback position nga bano ababiri nti endongo webagikuba emyaka egiwera myaka kumi myaka mwenda myaka kumi n'etaano netandika okukendeera batandika okugyayo face ne bagamba fallback position yeeno. Kati ate ono bamulaba akyali mu prime ye. Tewali prime. Ekyo mulimba. Mulimba omanyi bintu bino njagala tubitunuulire. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugu nnyo musonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula ttaka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina ploti ez'enjawulo. Enteketeko bulungi ate nga ne bbeeyi yaazo esobokera ddala. Ensonga zonna ez'ettaka wamu n'okulikulaakulanya tuzikolako. Tugula ssaako n'okutunda amayumba era tusolooza n'abapangisa oba okulabirira ennyumba zo. Abakozi baffe bonna bakuguka era bakozesa mazima meereere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753 3149 oba 0705 4993. Tufuna ku WhatsApp +9733682888. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin kiza omusomi weddwa nkola ku misango bula ly'abaana gwa yali mu kuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabye obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagenda ebulaayo kkola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zozola bakusikulinyo.
Nana Herbal Mouthwash ili dagale tufu yenera kasamu kujanja bendwa deza amanyo amanyo gakuluma bosaye chocha obeji nyogo gakasanyalala bosanyo bamolu saisai oboga izaludalumu senyesa nana na iwe gendeleza abafere teba kuguza kapa mkutia musange mufama sazo na nana yakakasibwa National Drug Authority Focus 360 the final channel kwe mkutu kuhuli Gabuli Joe, Saturday kumacha, tuwedamu between the lines, okuba tochi monsonga. Ilo unakuruwa lero, ndine muna masaka, Faruku Ali, Gabuli Joe, bwakuba tochi monsonga. Tuwaja midweek, insonga, netuzibawa ezimu, soru wa lero katuwawele dalezo, zetusubi lantize, zikozo muzizi, okuba retrasi mbayo, okusisinkana. Gabuli Joe, mbatusi wako Almontawa Enterprises Uganda Limited, banda Fiba Real Estate Business, mkwanga Uganda basangi wanansana, Opposite hotel ivore bakubireko obengo somoro okumanya ebisingawo nana habo mouthwash dagala yempita omusawo wakamwa gwalina amanyo aganyenyera amanyo gavamo musayingo senya wonywe ebinyogoga olusulubi kozosa nana ajja kuba somoro kuyamba mumbere wandeko obujulizi banji haji yasini chiza musomi wa dua gwalina nawe bizibwe byenjawulo mukubireko ku namba yesimu eyo akusomere mu kudua farukali Nsaba obuze kubatulaba kuda final channel. Sagala nyo kulwao. Njagala kubaga manti mwena. Baganda bafe, banyina fe, batata bafe, batoba bafe. Mchiticho nabuli omu wagwa. Tubebaza nyo tulaba. Era tubasaba nti mwongere musubscribe yengo kuchaneno. Kamuna mawanga. Focus 360. The final channel. Mwongere kutusa kubana mwuruma abatalaba information. Mujisharinge, mujilaikinge, mukomentinge, joko mukole ebyo. Yeyongera okutambula mu okutoka ku bantu abalala bonna. Kale, bana masaka mbatumide ka kezuso. Omwana wa mwejiddo lwalero. Omwana wa mwejiendi ne kyadononeza nero. Speedi arabika ina walagana ye. So pidi yonna arabika ngenda ko ku masala. Ila sebo. Abe masaka bagala nyo. Mwebale kutuwa gira. Habe mkono jensibuka, chakwe, nafe, mchimanyi bulungi nti. Eva, tuba hako kugani. Kwa chiki lila. Amina. Kari, alien skin, evifana nyibiafulumi alien skin, bebe kuru, kamili yoni, ngabali ku state house, ila, bifana nyingai, babiraba abantu, babirabye. Ate ila, mumbele yoyemu kubabino vyebiaso uko kufuluma evifana nyi. Mumbele yoyemu, omukuru Edrisa Musuza yafunye owa presidential advisor ku nsonga z'abavubuka creative art ndowooza era a press conference yabadde olunaku olwajjo olunaku olwaleero njagala tutunule mu kifaananyi ekiri waida politics ku mulundi guno government where you bamusiimye government yamaze nemulaba Farukali olwakadde esebo njagala bannaffe olwaleero katutambuleko mangu soko tukubire tochi mu statement eyakoleddwa statement eba bigambo byokabula n'ebikolwa statement eyokulonda Kenzo nga presidential advisor mu nsonga za art mu bavubuka si mu bavubuka kiri overall creatives kubanga omulimu gwa zaakulo badde ogulaba nti si bavubuka bokka ogwamutumwa si bavubuka bokka kiri overall era babadde bakitaaminga special presidential advisor mu creatives kakati Musuza twagala tumuweko badna Uganda tugezeeko bajjukiza abeerabira amangu naba abateerabira amangu abamu bayinza okuba tebabifocusinga ke ebyaliwo before nga tunatuuka ku lunaku luno omukulu ffe tulowooza ye mu mutima gwe bwalowooza nti yasiimiddwa kubanga bw'owulya interview ye alaga nti yasiimiddwa Musuza atandikira ddala ebiseera by'emabega twatandikira ka bannayuganda njagala bajjukiza kumpimpi it was COVID-19 Musuza watandikira tutandikira okumuwulira ng'alaajanira Ivory Coast ng'agamba amawanga amalala gafuddeyo okulaba nga bannansi baagwo gabataasa mu bitundu gye bali nga bakomyewo ewaka gye balegamidde kubanga ojjukira mu biseera bya COVID amawanga aga Bungereza America Naga malaga akula sinagokka ne Kenya yakimara gajjayo bannansi baago mawanga ago gye bali bakoze ki bawagamidde nga COVID yafuuse ekizibu omuggalo mu nsi yona bakomewo ewaabwe basobola okulabirirwawo ne mwami Edrisa Musuza
awagamira Ivory Coast. Natandika n'okutabutambi n'agamba nze agaseke ettaffaali eddere nnyo mu industry ya art mu ggwanga nga Uganda awadi zinzireese ebintu byonna mbikoze talent ekifaananyi ky'eggwanga nkitambuzza ensi yonna government where are you Yogedde ku government where are you? Government where are you? Nasooka kawulirako nga batwala Rema. Bakulu nze nga temundaba ate abalala abatakoze ennyo na byamaanyi. Gavumenti zaabwe ngazo zibalabye ne zibayamba. Ndi eno sina na kyakulya, sina n'owakusula, ninga ali ku bubudamu mu mawanga. So ebiseera ebyo mwami Musuuza by then yali yakayimba ennyimba ezize zoogera ku gavumenti nga bw'etateekeddeteekedde bulungi bannayuganda. Era omujjukira Musuuza ebiseera ebyo ng'alina eddoboozi lya bannayuganda abalowooza nti banyigirizibwa. Era Musuuza bwe yagamba gavumenti where are you? Bannayuganda abalowooza nti balina omwoyo gw'eggwanga baalumiwamu naye ne batandika nabo okuteekamu okupika gavumenti nti omusajja ono akoze bingi. Pozawo yali akubidde zi system volongoto zonna. Biwobe. Biwobe. Okay. Okitegedde? Omusajja ataddeko ettaffaali ageze mu BET n'ebirala asobola atya okubeera mu mawanga ago nga tayambibwa. Private jet tuzirabye muziteekamu abantu wano ne mubatwala mu mawanga amala okufuna obujjanjabi. Ono kyabugagga kya ggwanga lwaki ye temumulabyewo? Omulimu ono teyagukola yekka. Yagukola ne bannayuganda ba well wishers. Abaali bamwagaliza abalowooza nti yali ataddeko ettaffaali ku industry ya art. Kana kambaata keeyaluza kokka simanya biki. Amannya gaali mangi geto kidi. So twalaba omulango ogwo era njagala kukubuulira ng'enkola ya gavumenti ya wano bwe tugimanyi nti watavaayo bantu bakuba mulanga ku kintu teba active. Ebate nakiraba. Kyova ne parliament kati bagitambuza ogitwala ku kyalo. Oyinza obeera awo parliament nejja mu luggya. Emanyi ekizibu ekikuluma. Kati nze wekugamba nti nno ebate nakiraba. Gwe mulanga abantu ge bafuuka okuba. Bannayuganda bo baamanya nti gavumenti yaabo engeri system gye zitakola bulungi. Kati ebintu byonna babirina biisa mu ki? Mukuba malobo mukuteekayo maloboozi agalaga obutali bwenkanya. Sekintu ekyo bwe kyakolebwa. Abaali balina obuvunaanyizibwa baagamba musajja ono ekitegeeza w'amaanyi nambazi weeziri. Kubanga jjukira by then ebiseera ebyo Honorable Kyagulanyi yali amaze okujja ku siini ebyobufuzi ng'atandise okuyuuza entebe y'omukulu. Okitegedde bulungi? Ne bagamba amaanyi galabika weegali atajjukira bulungi nga bajjukira bulungi nti Musuuza breakthrough ye akayimba bakaitani wanimba yanimba ne Mickey Wine carry through fire base era ne video bagikolera ku One Love Beach Busabala era nga Musuuza newankubadde bwe tugenze tutambula omukulu agenza abirivasi nga byewakana naye era ninakyo njagala okwogera era Musuuza ng'avaayo nnyo n'alaga nti senga si Bobi Wine kubane we yali akola interview ezasooka musenga si Bobi Wine singa tali wali Musuuza gwe mulaba olwaleero true. So ebyo natubiraba abakulu kye baakola ne bateekawo olukujjukujju ne boogerezeganya ne Musuuza tubalabanga bamwengejinga be bamwengejinga Musuuza yali akina ekifaananyi ekyali kikyali ekyamaanyi ng'alowooza akyali ddoboozi ly'abantu. Tuwulira ebigambo bitandika okukyuka. Mu nsonga zonna omuntu anoonya bw'aba anaakola kye bayita turning point y'ekintu oba ng'anaanoonya bwakivaamu afuna excuse. Musuuza excuse yafuna yagamba nti yaweereza Bobi Wine wa mwami Kyagulanyi messages boogerezeganye omukulu n'amuleka ku blue tick okumukima anti kyenkugamba kubanga yeyali agamba munno yagezaako okwegerezeganya ne mwami Kyagulanyi bakole enteekateeka ezimukima nga tayagala nti gavumenti yebemuwero kaminga. Owulira ebigambo ebyo? Gavumenti ekuleesa ate toyagala emuwero kaminga. Okitegedde? Nga mugenda kikola mutya kunyonyi ogenda buukako misinde odduke. Anti kyekirize kyenkugamba omuntu ng'anoonya engeri gy'akivaamu abuzaabuza. Already ebizze bijjawo mu maaso byongedde tulaga nti wali yali turning point anoonya bwaviira mu ddoboozi ly'abantu
ayingire mu bannaffe bano atenga kyenjagala tukkirize teri agenda kulya kikumi kya gavumenti kulya mulukwe mbanga asuubire nti Kyagulanyi talimanya todduse nyaawo nandi mbadde ngamba wali mu kumukima tugenda ogende kakati omukulu tumulaba obugambo gambo obwo naposting n'okuposting omukulu mumulaba namuwandiikira nadeka ku bulutiki teyanziramu nejjukira ebiseera ebyo honarebo Kyagulanyi mu mbeera yonna ekisooka yali bize n'ensonga ndala nnyingi muzijjukira bulungi ku bunkenke bwe yali ayina naye ng'oggyeeko n'ekyo mwami Musuuza bw'oba ng'obadde n'eddoboozi ly'abantu mwami Kyagulanyi okujja okupiikinga si kye kitegeeza mbu nno ove ku mulamwa ng'obaddeko oba tolagera kye nkugamba okujja kupiikinga oba obutajja kupiikinga tekitegeeza nti ova ku mulamwa gw'obadde oliko bw'ataakunoona biri biwali weyogerako byali biwedde byeyayimba system of bolongoto simanya biwoobe obuzibu bw'ebyo byeyali ayimbako bwali wakati wa mwami Kyagulanyi naye oba bwali buluma mwami Kyagulanyi yekka ng'omuntu oba bwali bumuluma oba ye kuba mwami Kyagulanyi newankubadde era mu bannayuganda abaali obubi ebyo ebiseera tobuyiza mubalira anti kyenkugambye kakati kyongera okukulaga omuntu yaye ayine ebigendererwa ebibye ng'omuntu ng'ayagala we through ng'ayagala wa branchingira off mu kino afune wakola ki wayingira so tulaba mamunona ku kisaawe n'ebirala n'ebirala bannayuganda ebisinga saagala nnyo kubigenda mu deep naye njagadde kuwa kinyuzi kiri we kyatandikira Ivory Coast government where are you abantu ne batekako nabo omulanga paka bwe twatuuka ntulaba omukulu bwe yavaayo bwat ebirimi ne bitandika nalangonda naagira allahumma salli enkofira yange lwakubanjijeeko naye badde ojja kulaba allah maswali yennyini entuufu nga njogera Musuuza Edirisa bwe twali tumanyi omusajja ayogera bwat straight yatandika okwogera ng'amaga amaga kitegeeza ki era twawulira bwe yali avuddeyo twagenda okuwulira obugambo gambo yagenze mu state house yayogedde n'omukulu bakoze batya bamuwe kino biki tugenda okuwulira bamuwadde emmotoka wabiwulira sima bamuwadde simanyi olunaana ebiseera ebyo oba ne kaakati kwotegererawo alidde omudaali gutera kuba mmotoka nnene solati nogikweka okisegede bakuwa omudaali ngaensi yonna ojja kugulaba kakati ebyafaayo bya mwami Kyagulanyi mwami Kyagulanyi kyekiri kati ntuuka ku kino ky'obadde oyogerako mwami Kyagulanyi alinga mezaya anti abantu bonna be tuzze tulaba nga tulowooza nti babe bamunda era misiteeka yonna ekolebwa ebbanga teriyita nno munna ebamala ne beyambulira ddala ensi n'ebalaba nga ye yabalabye nga yabalaba dda oba akozesa kakodyoki alabika alina kanyigako ayambala empeta alabika alina kanyigako kubanga mwami Kyagulanyi ebintu kubanga alabika empewo z'abajjajjabe zino zirabika zamwambalaembogawe batera okuteekamu empewo kubanga bwe nayongera okutegeera nti empewo zirabika zimulinnya omukulu oyo nakiraba n'eruweero bwe bamwambaza ebintu nendabanga amaaso gakyusaawo neŋŋamba omusajja ono omusajja obutakimaka enzo ye nga yategedde nga yategedde dda nti omukulu ono omulaba okumukima kwaffe agenda tulabisa bulabisa obaana webagambira A few moments later. Kakati kyali kigera kubaawo a few moments later nga bakamala omunonna ku kisaawe bamuwulire nti ali mu state house ne kaguta kati abaana bwe bagambira singa kyabaawo wali osobola otya okugamba nti mwami Kyagulanyi ne mwami Museveni tebakolagana kitegeeza mubanga abali mu kakodyo kamwako ak'okubuzaabuza abantu The big stars. President ke yalabirawo n'agamba mukulu yakuleka ku buluti. Zamunyiza omusajja. Egundi zaali zaalabika dda. Red gundi. Red flags zaali zaamala dokola ki okulaga nti omukulu ono bino byakaaba
anonya sympathy ngenkola ye ya bulijjo sympathy yali ategedde nti abakulu kintu kidogo nani kijja kuvaayo so okuvolo tebyadda mabega twatandika biraba omukulu ne waita ebanga agenze mu set house simanya biki tugenda okuwulira ekyavaayo yeki ekirala ekyasembayo kino kyetubaddeko omukulu nga tuwulira bakoze federation federation bwebaawo tugenda okulaba waliwo entalo waliwo wuma yali ebaddewo ekulibwa sindi era twalabako emabega awo sindi ne saha nga bageza kufuna obukulembeze n'olwokuba nti saha by then yali ayina amaanyi mangi paka leero muwuma okulonda bakuyiwa okitegedde kyogera okukulaga capturing ya gundi eyo ya industry ya art ebigendero by'amaanyi ebyali bibateekateeka ogikapicharinga kubanga bamanya kasise singa egenda mu mikono gya saha saha ono ate abeera nnyo eno owulira era okulonda kwali kwavaawo mpitewo ne bagamba nedda katukupozinge naye era twagenda okulaba sindi ne kenzo balina we bamiitinze ew'abakulu ne bagamba byonna bisobola okusigalawo mwenna tusobola obubafandinga naye ate waliwo fakasi gye twagala ennene ono tulina bye twagala omumukozesa ebintu obirabamu obuteeketeeke omukulu tetwavaawo ne tutandika okulaba abakulu babawadde ekizimbe bwe babeera maka malamba bakuŋŋaanirewo paka leero woteeri ekyali ku woteeri awo paka leero abantu beekoze ebintu awo ku woteeri abantu bazadde abaana abantu bayimbye abantu bayimbye ebyokuyimba byakati kisinziira kika kya luyimba kye bayimba omazzi nemboozi seera zinyumya naye ku mazima bwe mba kwentudde sivaawo tomumanyi abantu bazadde abaana abantu bafunye abaagalwa abantu bafunye abako bafunye bannazaala abooluganda abako n'emikwano awo ku federation era ebigambo byajja bingi nti omukulu gwayagala gwakola ki gwafuna tugende maaso ennaku zino simanyi oba tokukyakolera bantu kubanga nkugamba ebintu ngaobiwakanya ku bantu kwentudde nze kwenyimiridde ku bantu kwentudde sivaawo yadde ne bwonseeta bino sibinyumya nti mbinyumya nga falukwali ekirungi galamuli egenjogera nga bali mu public domain esi yonna egamanyiotegeddeala amavivine galinaobukanamavivine ganobuka erayawo nga bakuba endongo kakuusi endongo yakati endongo nga tenina kubawaawo waliwo ebyo bye byasooka abantu nga bagezaako okwesunsulamuabategeka era ejjukira bulungi nti abamu mubaali mu federation abaali bagenzeeyo ne balemererwa n'omukulu okusinziira ebigendererwa byo bye baali balowooza nti byakulwanira copyright ng'ebigendererwa ebyabakulu omuntu kasse agenda mu diipu n'abitunuulira agenda okukonfaminga ng'ebigendererwa si bya copyright kubanga buli muyimbi amazima gali nti yali badde ayagala tulwanire copyright kuba guli guba mulimu toyinza agamba muntu nti omulimu gwe baleeta amateeka ogukole bulungi ngaofunaera abayimbi abaali basinga okuba ab'amaanyi abamu wabalaba nga bagamba kenzo tuyinza okuba tetumwagala naye bw'aba agezaako okupushinga copyright law eteekebwe mu nkola tujja kumuwagira olw'ekyo era abasinga bagendayo ku federation nga balowooza copyright omukulu gyapushinga batandika ovaayo bagenda okulaba tugenda obbalaba awo basipayisi bagamba nedda bamoses matovu bali awo federation tetubitegedde ebulamu so ebintu byajja bitambula bingi abagenda okusemberera abaali abanafu ennyo mu mitima ng'emitima minaku miyeba bakkiriza okukola n'omukulu olw'ebigendererwa ebyokwagala okufuna akasente mu nsawo zanero
goli musajja aliyo badde ko musajja omuyimbi na katochi vanga mu oli musajja asomyeko oli researched omuntu ali mweye embeera ngagwe omanyi bulungi how copyrights work mu nsi yonna okitegedde tewali muntu akera ku macha naafuna copyright log ekola bulungi nosubira onamuteeka ewantu simanya bakole bekolemu busaako zibaba weyo busente omuntu afunye copyright aba basajja bonna bola abayimbye music teyetaagana kumuwayo busente government yabagiwa kubanga music yaba atambula afuna nusu ku nusu am I speaking sense yeah kakati abakulu bali babateeka walinga babega ekyo kyamunyiiza nno Bobi Wine kuba yagamba don't become beggars era yayogera ebigambo biyitirivu era wetubadde tugenda abakulu bafuuka babega abantu abalumirirwa ati nga mwami Kyagulanyi naffe abamu ababaddewo ne tugamba no bano bastazi baffe tubasasulira kubalaba tubawagira ssente tubawa nnyingi lwaki bannaffe bano babafuula babega omuntu alina amakaage ayina abaana b'olabirira ayina mukyalawo n'oleka w'amakaago n'ogenda n'okuba kampu ku federation ne bakuwaawo ruumu n'osulaawo wookeesa w'obeera ng'olinga atalina kiddako kitegeeza obanga gwe bajje ewantu obadde olutalo ne bakuleeta mu kampu gavumenti kyeyakola bannaffe ba artist era bali awo abasinga obasangaawo nga tebamanyi na kiddako okujjako abo abagezigezi abagendawo nga bamanyi waliwo omulyo olumala okugufuna ng'akola ki atandika ng'adduka bangi be twayina njagala kukkiriza nti musuuzi omulimu agukoze ogwamutumwa era kyatuuseeko olwaleero asiimibwa oba ntegeerekeka nkutegeera njagala nkujjukizeeko musuuza nga tandaba kujja mu kino ekintu ekya federation twalina amaloboozi g'abayimbi nno agaddala mangiko nga googera ku nsonga z'ebyobufuzi owulira sira bya bufuzi byokka nga googera ku nsonga eziruma bannansi mu ggwanga bafiiki famayika bawayiki benda bangi naye kati bonna babasuubiza nti abannange yesu anaatera okudda kiki kye munoonya eyo munoonya ki nti ssente nti wano wezirimu jja tubawe nti gwani ndi nze Lutalo David kiki hanze noonya ssente njagala kugira nti atukuwadde endokwa tukuwadde genda okole olusuku tujja kuyamba okugira ennaanansi tujja kuwa ebintu ebikuyamba ku faamu tukujja kuwa ne capital genda olime tujja kuwa ne ssente zinasobola okuddukanya ebivulubyo ezipo ogwo omumwa gumu ne bakolaki gwali gwogera ebyabannansi ne babanoonya fiki famayika nti kiki nti kino oyagala kindi kino weramule nga nawe gubakola ki n'abatagenda mu federation abamu abaali boogera emimwa gyasibibwa abamu kutiisibwatiisibwa abamu nga babawa obusente obwabaziba emimwa federation eno kyekoze ekuŋŋaanyiza abayimbi abaaliwo abakadde nga ba mwami Sebatta obatunuulira generation ezeeko eya Kenzo kubanga abamu bo baali bakurosinga baddanga boolaba bebekulu owulira kaakati ne bagenda ne mu generation empya eyakajja mwe muli baali enisikindi owulira bulungi n'abatandika obutandisa okujja botannawulira wonna ku federation mwami Kenzo yakola ki yabakuŋŋaanya naye endowooza yange ku ekyo mwami Museveni babuloka bongedde omutomeza batya anti awe bali ssente ze bali mugaba ez'omuwa omusolo bannayuganda babuukawo dda bakimanyi nti bano beenoonyeza byabwe era tebabaliiko yadde tebabaliiko ki yadde bano abayimbi abali mu kukolera mwami Museveni tebalina impact n'emu gye bali mu kukyusa muntu wa bulijjo okuva okuwagira kyalowooza okubakyusa okubazza eno
ebigenderwa byali bwebiti. Let me tell you exactly what it was. Abaali babalira mwami Museveni nze mbayita ba bloka. Kye bakola tugeze nga gwe Zanero. Namba z'abantu bakwagala nnyo. Social media yo ina obukadde nga bubiri. Kakati ababalira mwami Museveni baali bamugamba nti olaba ono namba z'ayina nga bw'olaba zireflectinga wano. Ono bw'aba ayogedde n'agamba abawagizi be nga balaba nti akyusazzemu NRM nabo bajja mugoberera. Nti olaba lutalo nti ayina ennamba bwe ziti. Ezo lutalo bw'anaakeera ku makya n'alaga nti ali ku sayidi y'eno ey'opposition. Zonna zijja kudda wuwo. Kati eyo y'ensobi eyakolebwa mu kusooka oba ekyakolebwa leero. Zanero, obuzibu bwa bannayuganda ebibaluma bannayuganda bonna babimanyi. Bw'okwata omuntu omu n'omuwa ofiisi n'omuwa omusimbi gw'omusolo tekitegeeza nti ebizibu byabali nabyo oba obisootinze. Tekitegeeza nti eddagala malwaliro litadde. Tekitegeeza nti okoze enguudo. Ebinnya mu nguudo bivuddewo. Tekitegeeza nti abantu bafunye emirimu. Tekitegeeza nti abantu bagenda kusobola okusasula renti. Tekitegeeza nti bizinensi abantu bakyasobola zibeeramu ne zitagwa. Owulira bulungi. Kakati y'ensobi ekolebwa. Naye mwami Museveni kyakoze, leka nkunyumiza akalala. What he does, buli bw'alowooza omuntu ayinamu kutwanyi, njagala ogenderera otunuulire liisi y'aba presidential advisors kati baweza endo za 15. Kikumi nga mwaga. Kitegeeza bamuwa amagezi mangi. Galiwa. Buli omu ne waakuwaayo eggezi limulimu. Tomalaako ekisaanyi. Njagala ogendeko ko owulire interviews abo abagenda okulaba mwami Museveni ba presidential advisors. Bye boogera, mwami Museveni ate yaba abawadde amagezi. Bagende bakole ebyo. Advisor ayina kuba mukulembeze magezi. Naye ate yewaba ayogera. Ajja n'akugamba president yatugambye nti. Okitegedde? Ekitegeeza baafuuka ba advisor baffe. Si ba mukulembeze. Kati atenga ekifo kigamba presidential advisor. Okitegedde? Ate bo ne bafuuka public advisor. Ate naffe be baagala oku advisinga tetuli interested. Because they baagala to advisinga biyamba bo. They are beneficiaries of this country state. Kakati bw'okitunuulira Zanero njagala oddeyo gwe okole obaddewokko. Tetuli badda nnyo. Netubaddewokko nebitaddewo n'agamba nga byetabaddewo tubisomyeko. Bw'ogenda okutunulira issue wa mwami Museveni ne ba advisors be. Njagala ogenda obatunuulire. Owulira? Mwami ba mwami Sejjusa, ba Ifrahim Kamuntu, ba njagala obatunuulire to mention but a few. Ba Haji Nadduli. Baali b'amaanyi. Bonna njagala olabe profayiro z'abo abasajja. Ozigeraageera ne ziri recent. Ba advisor abaasooka. Ne ba advisor abaliwo. Abaliwo mwami Museveni baalonda. Ne bwe babukulembeze bwe abakulembeze ba ministers ab'enjawulo n'ebirala. Obageraageranye n'abaliwo kitegeeza ki? Era yakugamba n'okugamba nze kati kye nkoze nnonze gavumenti ya kiki? Y'abavubi. Kitegeeza ki? Bano abantu betuwogerako mwami Museveni baalonda. Tebalina kye basobola mu advisinga wabula ye kyakola asobola n'okuboggola omuntu n'adduka. Kuba bali abaali wa bano bamutya. Bali baali balaba nti bo naye tewali nnyo difference y'amaanyi. Kati Zanero nze mba nyumya naawe. Nyumya naawe ng'omuntu gwe tuli mu kaliba y'emu. Ne bw'osanga omwana omuto oba akuyita anko. Oba akulabye ngo gogolabye ng'akula. Okitegedde nga talina even professional yonna eryawo. Esobola okugamba nti omweguyaako ekyo. Olowooza aba akulaba atya bw'oba olina ky'oyogedde? Yabandabanga Katonda. Okitegedde? So these people Museveni abasinga bano baalonze mu bifo eby'obuvunaanyizibwa byali badde biweerezebwa bannansi. Tebasobola mu advisinga bamulabanga God. Nitegeeza bakyuse erinnya lyabwe bagambe bamulonze ku presidential believers kive ku advisor. Ekigambo ndoza kyalibadde kyekyo babalonda bamusinze abakkiririza.
Kubanga ne sentiment omuntu jayogera nga ayogera eri banna Uganda nga bamuwadde ekifo. Osobola jiwulira. Yagambye ati. Wakawulidde bulungi bado njakanyonyole banna Uganda. Ndake nalayo ke basazeemu ko basitera kuwulira bintu ebyo. Wakati tokatekako wana bande bakawulira kakube muko. Bagazazeemu n'agamba tekiba kyangu kuwasa minisita. Werekereza bingi nnyo. Owulira ebigambo ng'ebyo. Kakati advisor waba watu watandise. Kati ebigambo ng'ebyo bo biteeka ku ssuwaani. N'owulira aji nadduli naye advisor oba ne bali abasajja abaiza. Bawulira advisor speech y'esoose batya. Okitegedde? Kati gw'onoonya omwana wa afuna inspiration eri omukulembeze gwe bawadde ekifo mu creatives. Kozi tulina abavubuka bangi amazima abali under this umbrella eya creative oba art. Baagala kutunuulira musajja abawa ebigambo ebibawa essuubi. Essuubi lyayogera yeye akulaga nti yeenaazizzaako ennaku. Essuubi lyabawa yabalaga yeye yeenaazizzaako ennaku. Simanyi oba nze mukyala. Zamani ekintu ekyo njagala osooka okiwulire bulungi. Essuubi lyabawa kuba ye yabadde agamba akumbye empisa tanywedde biragalagala ayise mu kunyigirizibwa kwonna mu lugendo lwe okufuuka kino kyali ndowooza ly'essuubi lyabawa. Kiki ekifuula omuntu okufuna essuubi mu ggwanga? Anti kye nkugamba ekiwa bannansi essuubi kubanga ebintu bikolebwa mu nkola entuufu gye birina okukolebwamu. Ani abikola ebyo? Bagiyita gavumenti eba mu buyinza gye bayita state. Otegedde? Kati state tejja kunokolayo. State kyekola of late. Enoonya omu ku mmwe abali mu kunyigirizibwa. Omu ku mmwe abali mu kunyigirizibwa eryali badde eddoboozi ly'abalala. Neemukwata, neemuggyayo, neemunaazaako ebisooto, neemwambaza engoye, neemuwa buli kimu n'atuula awo. Kitegeeza eddoboozi eribadde lirina okutuuka ku bakulembeze omukulu aba alisazeemu. Kibanga bw'onaddira ewantu ng'oluguudo luyunga sayidi ne sayidi olutindo n'okola ki? N'olusalawo. Kitegeeza bali abantu babadde se mu ntate ey'amaanyi. Waliwo akatambi ke mbadde njagala okunyumiza akakadde katambula nga ka mukulu yennyini advisor ng'agamba me I don't deal in politics. When you see with a politician mba munoonyaako kasente. Is it recent? Oba kadda nnyo? Kaddamukko. Then omukulu juuzi tubadde mu bintu bya Azawi okwogera ku nguzi biki. N'agamba ye takolaganira na politics. Ekifo kya presidential advisor is it a political position oba si kya politics? Omanyi bagamba obukyabuzi baluno. Few moments later. Oba tusobola okugamba obukyabuzi baluno buzi baluno. Era omwana kati akalo bagamba a few moments later. Bannaffe abamu boogera ebigambo ndongaza nti basoose kutuula wansi ne babirowoozaako. Nakugambako omulundi gumu emabega ne nkugamba buli muntu gw'olabaawo mu art almost 99% buli muntu alina olunaku lw'ojja mulabanga eppeesa linyigiddwa. Buli bamunyiga eppeesa taba na ndowooza ye. Aba na ndowooza ye abali abamutuma byebaagala ayogere. Omusajja ng'oli mukulu ng'oli mu myaka emikulu ozadde abaana olina omukyala wayita wa buvunaanyizibwa you've contributed a lot to this country. Tosobola kukeera ku makya n'ogamba abantu nze sidiringa na politics. Sidiringa na politics osobola okwogera ekigambo ng'ekyo. Factors zonna ezikutambulirako n'ebiwakaabanga from day one. Why did you call the government? Lwaki wakeera ku makya n'ogamba gavumenti where are you? Kitegeeza okkiriziganya ne bannayuganda nti ebintu byonna ebitunyigiriza mu ggwanga bidetaminingibwa by politics ebyobufuzi. Bidetaminingibwa ki? Byabufuzi. Ne art creative z'oli mu kwogerako. Oli mukabira gavumenti etekeko copyright. Ebyo byabufuzi. Owulira?
n'omukyala gw'ofunye kuba kati twagala nnyo kulumba nnyo naye ka tugende mu reality kubanga bagamba owebbanga bw'otamuwemukira tewebika kubanga abantu abantu tubalaze nti tuli bakkakkamu nnyo oba politics kitegeeza kuba ku opposition oyinza okuba gwe definition ya politics gy'otategeera ndi muyivu mu kokusinga because is the politics gwe manyi is the art or system of managing society that is politics kakati wuliriza naye yennyini kyalimu eky'okukuŋŋaanya abayimbi obba kulembera nakyo politics kati nga gw'onyumya abantu nze I don't deal in politics oba I don't entertain politics ye yennyini mukulembeze eyeronda eyalondebwa omukulembeze yeweŋŋamya ku bantu kisinziira gy'okulembera kisinziira wali okulembera njagala tukatereeze kali we tugamba eyalondebwa kisinziira ani yamulonda anti kyenkugambakubanga tosobola kugamba nti yeyeeronda ng'ate eri oze otulaga okuba okubya ettooki ng'olaga ono muteeketeeka zaateekebwateekebwaanero saagala onzijja ebigambo mu kamwa ani yamuteekateeka kigambo kibaita okuteekateekwa kimanyi oli yajja yepositioninga mpolampola si bwe kiri omukulu yajja yepositioninga mpolampola n'ebigendererwa ebibye ye be yali amaze okubalaba nti bimutuusa ku kyakola ki ku kyayagala tewali yamuteekateeka kino nakyo njaga kinotinge bulungigavumenti yo teteekateeka bayoba oba olowooza okuteekateeka kubeera ku sayidi emu basobola okugamba nti ababbi beteeseteese okukola ekintu kino era abasabi beteeseteese okukola emiso okweteekateeka I think is organization oba preparation kale bamuteekateeka banne bali abamukolera bakolera kisoboka kakati njagala tukkiriziganye atiafuniramuwa omuntu takulimba era kasita owulira omuntu ng'ayogera ekigambo ekyo nze njagala kiyita kyabujega bifudde besige siri besige kuba era sisobola kumubeera nze Faruku Ali yeyayogera ebyo omuntu yenna kasita omuwulira ng'ayogera ekigambo nze sikolagana na bya bufuzi aba mujega mu nsonga nga bbiri eitha nga tamanyi nga yeetaaga kumanyisibwa oba ng'akyogera akimanyi ng'alina baayagala okuwubisa naye kati musuuza nkimanyi bulungi nti amanyi nti byalimu bya bufuzi naye akikuba sayidi endala alage bano abagoberezi nti abanne tulina kwenyigira mu kuwa amaloboozi gaffe eri gavumenti obutali bumativu ye apulayinga sympathy card ey'okulaga nti ye waali talina kyalumba ne end of the day byonna byagezaako okukola biri part of bya bufuzi oba oyagala oba tokola ki oba toyagala so larger picture ekifaana njagala kukujjukizaako waliwo abantu besaagala kujja mu kifaananyi kino bebekulu akoze omulimu gw'amaanyi mu bino byonna ebigenda mu maaso nkujjukiza emabega nti bebekulu yali takolagana na Kenzo ojjukira bulungi yali yatwala Rema bebekulu yali takolagana na Kenzo bwava obuzibu awo n'otwala omuyimbi wange kaakati leero bw'olaba nga bebekulu ne Kenzo bali muntu omu oyongera okutegeera omulimu bebekulu gwakoze ki gwakoze ogumu ku sendasenda abayimbi bano bebekulu omu talabikira nnyo mu kamera ku bintu byakola naddala eby'okusendasenda abantu naye ovuleeti agenze alabye nti abantu abamu bamubako show n'atandika naye okwemulisa n'ebyaniye sikiri byennyini by'olaba ebitambula bebekulu y'omu kuba kibaddemu direct baakuba kati nali nasalawo nze ne ŋŋamba erinnya siriddamu lyogera naye otudde ku bantu tujja kukolera bantu kakati nyimiridde mbalaba kamera muteekemu yekka buli wayogera erinnya eryo saagala biberamu amazima gali nti bannaffe bakoze omulimu gw'amaanyi okulowooza nti bwe batwala abayimbi bagenda kukyusa endowooza y'abo ababagoberera ababagoberera babaagala lwa music agala nti bakulembeze
Kubanga bana Uganda abali eno bamanyi buli muntu party ya playinga mu gwanga. Bamanyi go babanje enguudo. Bamanyi go babanje dagala malwaliro. Bamanyi go babanja egwanga lino kubante lina bwenkanya nti abantu abamu abalonde mbe bafuna emirimo. Bamanyi ababbi ba ssente abazibba. Kakati ekinyiiza abantu gokera kumacha ng'obadde oli wamu nabo nga bakuwagira nga balowooza naawe onoonya kwebeezaawo kasookera kumacha ne weegatta ne bali be balowooza nti ababanyigiriza the oppressors kyekinyiiza abantu. Kambuze waliwo ke nabadde ndaba ne bagamba yakyuma copyright afunye bwa advisor. Obwokitegeera nti okuŋŋaanyiza abantu mu federation olwanyi olwanyi obalaga nti tugenda kufuna copyright buli omu afune. At the end of it all balaba ng'ofunye obwa advisor. Kati ng'ambuuza ekifaananyi ekikulu. Kitegeeza kati copyright esembedde kumpi nti luli abadde bateesa nga bali eyo wala kati ke basembedde ku mukulu. Ekirowoozo ekyo ekya copyright omwaka egunaggwerako nga eggwanga limaze okukifuna has it come any closer for artists now to benefit mu federation byebadde basuubiza kuba bafunye abadde mu federation atuukiridde meeza esalirawo eggwanga. Kigambo kya bujega olyokkeera ku maca n'akugamba nti ekijja okutuyamba okufuna kye twagala nga nsemberedde abakulu oba omukulu w'eggwanga. Eggwanga ng'ekintu kinaabaawo ebintu byonna biyita mu mitendera. Kubanga okubeera Minister of Agriculture kubanga osemberera President tekitegeeza nti eby'eddagala mu malwaliro ate bijja kukolwako nnyo. Kubanga eby'eddagala ly'ebirime njogera mu malwaliro sinagamba njagala onkwotinge bulungi ati ogambye agriculture owa agriculture olw'okuba asemberera President tasobola kakasa nti lwakuba ndi nsemberera President eddagala mu malwaliro lijja kubeerayo nsobola okubeeta ekirowoozo tusobola okuleeta ekirowoozo ky'eddagala mu malwaliro ate ng'oli wa agriculture. Kakati musuuza byali mu bya bulimba era nakugamba from day one wa creative kitegeeza kati ebirowoozo byabayi bisembedde kyembuuza kifu nakugamba from day one copyright weri ebaddewo copyright yeri yetaaga ekintu kimu enforcement mpozi ekyokubiri bwe babaagala they amend a few what articles muyo naye gwe olaba abayina obikolako bali wiringi okikola kubanga Kenzo muyimbi soka ndeko malo kunyonyola kano Kenzo muyimbi abadde anoonya mulimo abadde tanoonya mulimo kakati Kenzo yafunye omulimo Kenzo obuyimbi abumazi otegedde bulungi omuyimbi aba muyimbi njagala gwogende mu nsi yonna ombuulireko omuyimbi oba presidential advisor mu Uganda mulimu gwegenda olabe bonna ababuyina Museveni balonze of late bayinza n'okukutta lwaki bakambwe nnyo nti n'otabayita kifo kyabwe ekyo n'otabayita n'omwogera erinnya lye nga totaddeeko kitiibwa kya presidential advisor. Kambuuze obwa advisor nobuba bwebuweebwa omuntu mu sekita eyo kuba owa advisor tebutandise ku Kenzo kitegeeza sekita eyo edevelopinga bukyamaani advisor ku ghetto si bwe kiri embeera y'omu ghetto okusinziira nga tanaba advisor ne bw'abadde advisor ekyuseemu kati nti mu ghetto birungi budala. Ekisooka kye mbadde njagala okugamba njagala onoonyeeko omuyimbi yenna mu nsi yonna yali afunye ekifo ky'ebyobufuzi obanga akyali muyimbi njagala okoleko research nkakuwadde ombuulireko omuyimbi mu nsi yonna yali afunye ekifo ky'ebyobufuzi n'asigala nga akyali muyimbi
ekyokubiri kino kyobadde oyogerako mwami Museveni kyakola anoonyayo abantu baalaba nga balina numbers beyalusuubidde nti bayinza omutawaanya n'abateeka awo kyovola bankugambye numbers kati ziri mu 15 zaba presidential waki abantu babamu bayagala okulitayalingisa abaadde mubifo byabadde nga ba prime minister kati genda olabe akana rugunda ameri yakyambadde bonna babadde balina emirimu gye bakola ng'asuubira bw'ataabawo epositioni zino bayinza okudda eri emabbali kuba muvuganya ne bamuseketerera abakuumira awo nakuwa woofiisi n'akuwa emmotoka ne bakuwaayo omusaala kitegeeza abakusibyeko zipu ku mumwa whatever you going to say buli kyonaayagala okwogera eri community olina okukijja mu kamwa ke obanga RDC oba kitegere ekigambo kye ngambye kiri kye nagambye nti bano si be bawabula president Museveni oba mwami Museveni mwami Museveni yabawabula so abagamba kye balina okwogera eri society nga bw'olaba RDC ku bitundu kakati abalowooza nti mwami Musuuza afunye okw'omuwabuzi w'omukulembeze wa ggwanga ku bwa creatives ne balowooza basembedde kumpi kigenda kuggwa olina okuddayo n'omanya ambition y'omukulu okukwata art nga gundi nga ki art nga sekita nga industry oba sekita okugikwata okugifuna mu mikono gye ebigendererwa bye byebiriwa mwami Museveni ne banna abakulembera eggwanga no baatya nga tebayagala okulaba ekyagulanyi mupya baamanya nti abayimi mu kusooka baali tebabalowoozaako nti baamaanyi ne mwami Kyagulanyi Kassa yavaayo ne feesi eyo n'amaanyi ag'amaanyi ne bagamba olaba ono atukaluubirizza kakati bano bonna abayina bafollowers baneegatta ku oli ne batandika buli omu okwogerera eddoboozi waali ery'amaanyi tunaamalako so kye baakola ne babeekinga shuwa bano bonna bafuuka compromised era abayimbi bonna ab'amaanyi mu ggwanga lino zaale lino nakigamba bonna bali mu kulya ssente za gavumenti eno bonna ne bootalaba kuvaayo mu kamera bashiba baani mboogera mu kamera sibatya kubanga weebiri bali mu federation bali mu ki federation ne federation teriiwo nti yeyagala kukola mirimu gye baagala egy'obuyimbi copyright ekyo bakiteekawo nga kigumaaza okitegedde bakiteekawo nga ki kyova olaba ffe nayigana tubagamba oba olumu abamu balina ekikyamu anti bw'ogamba abantu nti mwagala mulimu struggle gavumenti ekyuke naye ebivulu by'abaana abayimbi betwogerako balaba munnange bijjuza abantu buli lunaku anti teri saidi etaliiko bawagizi teri saidi etaliiko bawagizi ne gavumenti naye erina obuwagizi bwayo omanyi kyoba be bajja mu bivu wuliriza ebigambo bino fesho tuzibeeramu era tuziraba majority y'abannayuganda tubalaba ku nguudo nga mwami Kyagulanyi atambula nga bamugamba baagala kyengi nga bamugamba eddagala malwaliro teririimu enguudo si nkole bizinesi zifudde ne bw'olaba zanera omulabewo mukwano gwo ng'atembeeta ne mulabewo kitegeeza ki abaana ye mulabewo kwakunyigiriza okufa abakulyamu olukwe kitegeeza bannayuganda tebannanyiiga kimala bakyali yadde era ebimu bye batugamba emisana tukubalimba otegedde bannayuganda okipima kuba nti bano be mugamba babi bali eri balya ssente za gavumenti ate mubongera ebivvulu mubongera nebikolakibongera n'ezammwe okitegedde kitegeeza mulimba ebivvulu tubiraba nti bijjula mutulimbalimba nti mwagala kyengi mu ggwanga naye temukola ki temujyagala kubanga singa mubadde mulumwa ebivvulu ebyo abantu abo tebaali badde tebakyabikola ne bijjula nze njagala okukubuli abasajja bakuba bwalo ku bwalo ebivvulu ne bikola ki abasajja n'abakyala njagala gwogenda obanoonyi era be basinga bookings ez'amaanyi abantu baziraba so osanga tebannanyiiga kimala era bakyali bakyali mu comfort zone naye n'obukunkumuku abannayuganda bemufuna tayimu ejja tutandise kutiisatiisa bino bitwogera reality oyo muganda wange ayinza okuba ekibuga atera okiyingiramu awo njagala ogenda olaba amaduuka g'abantu mu tawuni ebizimbe ebikalu
nga business abantu bakyasobola Kampala kasosoko omwalirira ogwo okubiri waggulu waba wakalu nebisoka ebimu bibuke kakati kubanga ebyobusuubuzi olumbye ebitugattako eno wansi bweba tebikyatambula bulungi ngaolaba abasuubuzi bakaaba emisolo naye nga ssente zonna omukulu bw'ateekawo nezifunika ng'ate aziwa ki kugulirira n'osanga omuyimbi ye ng'avuga mpa enkoni ate ba butuuka ekivu era n'okola ki n'omuweezizo ng'omwana wo nga takyasobola kugenda ku ssomero kakati ani ava afuulinga ani ani ava afuulinga ani tewali afuulinga ani naye oluusi omuntu asobola okugamba ondowooza yona ebyobufuzi sikiriziganya nayo naye endongo gyakubye ennyumidde tosobola kugaana muntu lwakuba tawagira oli ne music aleme munyumira owagirako omupiira waliwo olwaba omusajjanjagakuwekiza nzempagira aseno ne Ronaldo yatukubanga goolo ningamba naye akasajja kakuba omupiira nga sikaagala kwakubaka maaniyo naye ng'ate bagamba ani akusingira okusamba omupiira omupiira gwakusamba Ronaldo agukuba kakati ebigambo bino nabyo kati politics tekisoboka ebigambo bino nabyo bitegeere togeza ekintu kya leisure kubanga omupiira leisure ate okuyimba tebakikaka uliriza tebakikaka ku muntu yenna ne be tuli mu kwogerako be baditamininga obulamu bwo oba obaawo oba tokola ki oba tobaawo oba leero ofa oba leero obaawo owulira bye nkugamba kakati be tuli mu kwogerako beba sidelininga n'oli aditamininga obulamu bwo weebuli leero oba tebuliiwo yaganye okukkiriza eddagala okugenda mu malwaliro yaditamininga oba bane ssente mu nsawo batokola ki oba toba nazo owulira ebigambo omusolo gwogwowa ogwandikoze ebyo gwebamugulamu naye ojjukira mu kusooka yalinga gwe ng'ayogera eddoboozi ly'okola ki lyoyogera singa yali tayogera nko ku ddoboozi ly'oyogera waligambye kubanga waliwo abantu abali mu NRM nga bali bulungi ng'era ffe tubalinaako na buzibu kuba twabasanga eyo era bali oke naye ono gwe twogerako yayogeranga eddoboozi lye erimu naawe n'agamba ebintu tebitambula bulungi sisitimu nfu bwakeera ku makya n'akyuka nga mwali muwogera eddoboozi lye erimu olina omuyita akubuuze bye yakuyimbira olina owagira byakyuse okitegedde eba tebinnakyuka otegere yakufera yakufera kakati gwe osobola okukkiriza okutambula n'oyo omufere kati ekyo njogerako awo oba otyo bw'ogamba kati walabye ekifaananyi ky'omukulu alien agambye nti anko obadde ngaye toyagala mwogerako omukulu oyo anti alien nedda alien simulinaako buzibu waliwo omukulu gwe soogerako eraba ne kamiliyoni waliwo n'omulala ekifaananyi wakirabyekibooko zitya si kutya kibooko olumu osalawo n'ogamba nti kandekerawo okugugulana n'omuntu ebigambo bino mbikubuulira fe abantu tujja boogerako kasanga bye tuboogeddeeko ge mazima owulira owulira ebigambo byange bino abantu tujja boogerako bwe buba nga bye tuboogeddeko ge mazima kye tutajja kukola kwogera ku bantu nga tuboogerako bulimba awo wo we bujja okuleetamu obuzibu nze waliwo benja okusonyi okwesonyiwa kubeera okuva we neesonyiwa abamu nina ku mirembe kati wadde ogamba tisebo w'ekitiibwa ekifaananyi ekyo ky'olaba abo ekifaananyi kwebali kuliko Jose Mayanja Kamiliyoni kuliko Alien Skin kuliko ne Bebe naye tulina okuddayo ku nsonga eri gye nnaggamba Alien Skin yali agugulana nnyo n'abantu abaali abawagira National Unity Platform ojjukira bulungi mwami Bebe Cool yo Moses Sali y'omu ku yavaayo nga bagezaako okuwooyawooya Alien Skin n'agamba nti omuvubuka oyo mugezi ayimba bulungi n'ebintu ebifaanana ng'ebyo era Alien Skin nga tannavaayo kwogera kigambo kyonna kyatula nti akyuse kubanga from day one mu kusooka ffe twalowooza nti Alien Skin eddoboozi lye yali ayambadde n'ekifaananyi kye yali atambuza kyali kyabantu abali oppressed naye ndayeka n'akafaananyi ne ŋŋamba
big firi big tuwe balanga big big firi evudemomu abasukulumye ko ne bagaba tujja kukuzawo obe big firi nedda sebo oba to kigezanga nebembanga siriwo onganye to kigezanga wadde okuchogera konti ekifana nako wadde ekisembererako obuti obula mukifana era babanga olwa bakatambuza mbeewu nyendowooza yo manya abantu bagala nnyo ebintu byokujeregerera owulidde amannya g'abantu ge bakoleredde ebbanga neregasa ez'amaanyi togezanga zisembereza kintu kyonna ekyagala okwefaananyiriza ekitegeeza abakatambuza nga bagadde konti replacement ya big three replacement alimbalimba kubanga kibayita replacement someone nga takyakizizitinga nebwe twogerako akyaliwo ate amaanyi mangi okusinga ne bw'oyagala omukompe yalingako bali bannebe yalimu kati bye bamulengera bulengeza eri bamuwulira bulizi nti yayiseewo wano nga bwe owulira bagamba subala eyiseewo nkiwulira lukuli kati bamuwulira agenze katosobola kuddira kugamba kifaananyi ekyo nti replacement no naye naye ku mitimbagano kw'ebiri bapropagandist sobalekako everyone is free oba ali entitled nkolera bantu ebibeera kulinga ngamba bikube ali entitled ku opinion ye naye tekitegeeza muno opinion buli opinion y'omuntu eba ntuufu ukyayagala okwogerako so mbadde ngezaako kutegeeza nti bebekulu banne babbala munaabalala basendasenda alien skin paka leero wetumulaba ne bamusuubiza ensi neggulu kozi naye yagamba atali mu politics ne bamusuubiza ensi neggulu twatandika omulaba ng'alimba haamu batandika omuintroducingira abagagga b'ekibuga kino ne batandika n'okubaako ebintu bye bamuyambako naye abantu be twalabanga bamuintroducingira tukimanyi bulungi balina enkolagana ey'amaanyi ne gavumenti eri mu buyinza so bw'atambudde ekirala alien skin bw'aba alina ekifaananyi kye yali asiiga ng'omuvubuka nga alina ebigendererwa by'anoonya nze ndowooza yali yalwawo dda okolaki okulabikira mu bifaananyi nga bino bye tumulabikiddemu olwaleero kubanga amazima gali nti nga saagala mwogerako bubi twakkiriziganya ffenna nti endongo yali terina lugendo luwanvu nkiddamu endongo ye yali talina lugendo luwangaala omuntu nga toyina kisuubira kigenda kuwangaala nga toyina nnyo na mugongo okkiriza n'ekyo nga kyolaba kyasazeewo kyova olaba nkugambye yali yalwawo nadda kubanga eno gye yali yeerimbikamu bwerimbisi naye ngaebigendererwa bye byali byakujja eno kufuna kyafunye kyogamba bano abatuuse ku makungula amakungula gawedde era talina kirala kyatunoonyaako wabaddewo abadde bagamba nti okusala n'ajja mu kifaananyi kino amangu bw'ati nga tannaba kukola bbanga limala kuba endongo tannagikuba myaka giweze esatu akungudde mangu nti eno yandibadde nga fallback position nga bano ababiri nti endongo we bagikuba emyaka egiwera myaka kumi myaka mwenda myaka kumi n'etaano netandika okukendeera batandika okugyayo face ne bagamba fallback position yeeno kati ate ono bamulaba akyali mu prime ye tewali prime tewali prime ekyo mulimba mulimba omanyi bintu bino njagala tubitunuulire alien skin simwinaako buzibu ng'omuntu era nze omu kubakkiriza nti yajja n'ateekawo embeera n'agezaako okutulaga nti waliwo ekifaananyi kye twali tumisinga by then akaseera ako n'atulaga nti asobola okubaako ky'akola si musicale I want to repeat wabula karakita alien skin yaleeta karakita ya mwami Kyagulanyi bannayuganda gye baali bamisinga mu music ekirala ne bano bonna bano ababiri baali nabo these are giants in music njagala tukkirize era if you try bwogezaako okutandika okompe yalinga alien skin ne bano abasajja oba olinga amuweebuula oba olinga amukola ki amuweebuula oba olinga alengezza bano abasajja kye bakoze emyaka abiri n'okusoba abatambuza big firi baweebuula kintu kibi nnyo ku indastry ya uganda nga music ne art kuweebuula okwo indastry ne ya art
Kubanga osobola okutuya abasajja balina katulogo omusajja ayina ennyimba ng'oyimba oyinza okuteeka gundi flash mu gundi yo mu motoka yo n'ogenda eggulu n'odda ng'okyawuliza ennyumba z'abasajja owulira naye ate ng'owulira ennyimba za ddala from production abasajja balina zi videos ez'amaanyi abasajja ebivulu babikoze wano ne wabweru w'eggwanga lino kakati bannayuganda babeerabira mangu bakyamukakyamuka tosobola naye olw'embeera eno gye tulimu ey'okuba nti eggwanga likyankalanye ebintu bingi tebitambula nga birina kufaanana abantu amu balowooza nti abantu amu balina obbapimaapima ku balala okitegedde music nga industry yagwa kyova olaba n'abantu abamu abatali nnyo baamaanyi olw'okuba nti waliwo vacuum omuntu asobola okujja n'afiiringawo olaba nti kibamiisinga kati alyeni sikini yasangawo vacuum eyo najjira mu karakita ya mwami Kyagulanyi ng'omulaba muvubuka nga byakola abantu mwami Kyagulanyi byebamumiisingako najjuzaawo naye batasobola kuwangaalawo olw'ensonga nti okujjuza vacuum eyo waliwo ensonga nga ssatu z'olina okuba nazo olina okuba ng'oli musical strong ng'oyimba nnyo ng'osobola okukola amawulire amawulire gabadde amanyo gakola n'ekiseera kye tujjiddemu ate yava nnyo mangu ku sayidi y'abantu nanti kyamugamba nti ye problemu ng'atuuse mangu mu retirement yava nnyo mangu ku sayidi y'abantu naye Alien Skin yafuna ka sympathy akaasooka akokuba nti yalina karakita ya mwami Kyagulanyi n'ekivvulu kyokka kye yakola mu bulamu bwe ekyali eky'amaanyi concert yali sponsored n'amaanyi gonna abaali baliininga ku national platform era nga n'omutegesi yali Abitex eyali alaga nti ali ku sayidi ya Nuupu ojjukira bulungi nakugamba mushei twakasembayo okukola nti ebimu ku byasuula palaso mulemesa okukola concert eri successful balowooza nti amutegese sooka yali wa NRM mbalamu ekyokubiri yakwata yakuba omusaayi gw'ekibiina ekya Nuupu Alien Skin nga bamulaba mu kibiina kya Nuupu oba nga bamulaba mu karakita ya mwami Kyagulanyi so kati ebyo byonna kati wano engeri gy'atali mu yero tasobola gamba nti State House nyumba ya ggwanga siri era mu politics nagenze ey'obugenzi tuli under abnormal circumstances kubanze manja kalambuuza ebibuuzo byonna ndi olwaleero omusajja asobola okugamba ebyaddala nabadde mu State House ng'omunayuganda ekifaananyi kino buli omu akyogeddeko bibye abamu ne bagamba Alien yatugamba tali mu politics kati ali mu State House senga jja n'agamba mbu era ye tali mu politics n'agamba nze awo mwandabyeko mu yero eyo State House nnyumba ya ggwanga nagenzeeyo nga munnansi ate alina ndowooza alina kulinnya kyekifaananyi ekyo naye nga nze siri mu politics omanyi tuyinza kugamba tutya awo nga bwe mbadde njagala okugamba nga bwe mbadde nkugamba tuina okugamba ekigambo kino tuli under abnormal circumstances mu ggwanga lino tawulirako abantu abambala amagomesa ne bayingira State House ekiro naye kati newuunya omuntu ayambala atya gomesi ate nayingira State House Alien Skin okuyingira State House ekimwetagisa kumala kwambala yero naye abantu bakwebuuliza ekya Alien Skin bwe tutuukidde olwaleero yogenda mu State House abadde amaze okulaga eggwanga wawaagwa kitegedde kino tekyewuunyisa tubadde fe ababadde bajja bamugoberera n'ebintu engeri gye bigenda mu maaso okuva ku bigambo bye sho z'abadde akola abantu baadde interactinga nabo bagamba mbuulira gw'oyita naye engero zonna ozimanyi ovuleeti abadde akolaga nnyo nnyo ne babebe ebivvulu byabadde akuba thanksgiving twamulabako emasaka w'omukulu nga Nuupu ekyankalanye naye ewa Matthias Mpuuga kyongera okulaga olukongoolo lw'abadde ayina ku Nuupu ng'alaga nti we mutaagala ate nze wendi kyogamba omukulu wa thanksgiving naye wayero olina n'olwali nze mbewuunya omanye ebintu mubiraba mwamulabirawo omukulu
bamusimbula omuyimbi buli national platform werowooza nti yo simativu nawo oba abantu beyinako obuzibu kati ye bano bakulaga bo webali ekitegeeza obanyo olirengeri gyoyogera ebintu byomukuba mu tooki ekitegeeza kati kano kabonero kakukulala nti omukulu wa NRM owebitaano baana mmwe muyina olwali muwaawo nnyo okutegeera tukuba tokimusonga muwaawo nnyo okutegeera ebintu bino abasajja bonna sikajjuki so olwaleero gwe olabye kino ekifaananyi notiikinga nti ebirowoozo byo tebibaagako bikyamu nabibagamba ddala lwakuba olumu njogera mu ngero era mulinyumyako nga nvuddewo kasajja katugamba ebigambo abamu balijja butami ne bagamba naye akasajja kayogeranga mu ngero kyewuunyisa olaba ekibala kiwakisirikiddwa edda nkiraba naye nga sinnakubamu kafaananyi ntituddeko ate ne masaka kitegeeza kabuze kato we masaka naye ajja ayimirire wano ati yabadde ajja babeera wano emabega wano ng'ayimiridde mu mugongo gwa lyeni skin okitegedde kakati kakati zanero abantu batukoze nnyo bubi abantu banaatulaga nti nnyo babuvunaanyizibwa bakungu baki ffe ne tusirika abantu omusajja akutwalako mukyalawo musajja atwala ekibanja ng'otunula ng'ogamba e bannaefe ate tulina empisa tujja kwogera kintu kyonna ebintu ebyo ebintu ebyo bw'otabyevaamu n'ogamba ekimala kimala tunaabeera mu kwekubagiza buli kaseera abantu bo nga batwala ebintu oba owedde kati bye tulimu ebiseera bizibu nnyo abantu batwala ebintu byaffe tutunula sente zaffe omusajja akeera ku makya nga ababongeddeko emisolo naye buze bajjayo ogenda okulaba gw'obadde gw'owagira mu kivulu avuga mpa enkooni letesiti asitudde ekizimbe by'obadde omulaba si byali n'ogamba naye musajja yakoze ekivulu kyono nga tolaba sho zaakuba tuziraba musolo gwo otegedde ne bamukompromaizinze ne bafaanizi be bo basigale nga mmwe muli awo mulinga abatategeera so bano bannaffe bo bakkiriza bali mu bulamu kati bulungi owulira bano bamusookayo alien skin bebe yamusookayo ne kamiliyoni kuba bo babadde basajja ba Museveni ebbanga lyonna era omukulu ono bye yali ayagala okujja eno mu kibiina kya Nuupu afune kaadi mwami Kyagulanyi yeye kubanga ye ng'abaddewo firimu sita abimanyi yali amumanyi n'amugamba bye tutaamanya neffe twabimanyeyo mu nkuubo nti omukulu muganda wange kituufu tukubye ffenna endongo ne kaadi yo tojja gikomba kaaganyako kubanga ebbanga lyonna obadde okolera basajja abo so ebintu ebyo tebijja by mistake okutuuka okumitinga mwami Museveni mu Uganda eno maama baba bakusengejje bulungi ebbanga ddene nnyo baadde bazze bakusoma kalanda lugo profiling kalanda lugo bajje bakuluuka kalanda lugo kati alien skin batuusa omutwala ng'ayidde bweba emmere ebobedde bweba nnyama ogikwatako eyiika buyiisi bweti gyebafumbira mu nsuwa ennaku mu nsuwa oba mu bokisi eba eyiiseyiise kati bagenza omutwalayo si kulwa nga bakutuusa ne bakkuba ekifaananyi ate n'ojjoyogera ebirala okitegedde bwe luba lulimi lubadde lumaze okusowoka okitegedde kati byebyo babadde bamulayizalayiza dda kutuuka okugendayo n'akola kino kino n'akikola wano n'atukwatirawo era ojjukira bulungi alien skin omu ku baasooka okuvumirira federation eyo ojjukira bulungi naye olwaleero oba neerabira ojjukira ebintu neŋŋamba naye omusajja oyo y'omu ku baasooka okuvumirira federation naye ovuleeti wamulabye abadde ne kenzo ng'agamba n'okugamba abantu abavuma kenzo baleka balina ekizibu ne ku federation twamulaba ng'akuba omuziki eyo ku federation esooka ogivumirira awo n'agendako ku galaxy n'ayisaayisaawo mu supayisi tebalina kiddako babuzaabuza biki ndowooza bye ndifuna ekiwalaata ndibanga ggwenga ebintu bibeera binyooka ebi aliwa toli wakifuna waffe ebiwalaata ate tubadde nabyo okuva nga tukyali bato nnyo bizaale kati kirungi tekijja kwetaagisa kufuna kiwalaata okutegeera ensonga wabula olina zijjukira bujjukizi nzijjukire ma
So, anyway. Kati tewali nnyo olita kulimba. Mm. Bino byonna ebiriwo. Mm. Olita kulimba nti bizze tebisuubirwa. Owulira? Mm. Bizze tebisuubirwa. Naye gwe osobola okwebuuza. Mm. Nti mwami Museveni bonna ba presidential advisor baalonze. Mm. Impact gye bataddewo. Kye kiri kiwadde oyogerako wali. Impact ki gye bataddewo. Era mwami Musuuza oyo nno nze mumanyiko ligodyemu. Mm. Akaaba kaaba nnyo. Mm. Akaba nnyo. Senga advisize omukulu taazitwala ayinza okutukubira yawo omulanga. Akaba kaaba nnyo. Kuba olaba abasajja abagumu nga babbuki amaani. Emiranga gye baliko. Muzeeyi kiki? Emiranga gye baliko. Omusajja akuwa obwa presidential advisor. Tetusobola kuva ku sho. Sokwedde katono kano kamaleyo. Omusajja akuwa obwa presidential advisor. Nomalako ekisanja kirama nga tomulabyeko ng'omunoonya nga mpale z'abaseveni. Kusasira wamulaba. Yamulumba Masaka akazindalo n'akawamba buwambi. N'agamba muzeeyi nkunoonyeza n'agamba. My daughter. My daughter, you know you're very rich. Let me first work on these poor people of Masaka here. Yegwe. Oyogedde ku presidential advisor yabba akazindalo e Masaka. Wawulidde ekiri ku presidential advisor oyo. Nti omwana yamutunuzaamu. Presidential advisor. Oyagala tumwogereko ko katono. Tumwogereko katono tumalirize. Kakati presidential advisor. Kubanga nange kulaba amasala oyagala genda. Asina masala. Mm. Nja sinyumye bunyumye. Ng'enkola yange bwebeera. Nze sinyumye. Ah, onyumye. Kakati. Bade enkola yange nange bwebeera. Nawe enkola yo bwebeera onyumya bw'oti. Kakati mbadde nkugamba. Presidential advisor we Masaka. Ekisooka bwe mpulira bu audio obwo. Kiraga nti bino ebintu byaddako mabegako. Naye I don't care oba byadda oba byaleero. Kusasira omutuufu y'oyo. Atya? Atya? Ebikolwa by'okwenyigira mu nkola y'abasajja n'ebikolwa by'okwegatta azze abikola. Okwegatta mu bibiina byawo ebibiina by'obwegasiyo. Okwegatta ku basajja abatali babe. Kuba omusajja gwali officially married to. Amawulire gaaliwo wano gatambula nnyo bagakuba ne mu mpapula z'amawulire ku social media gaaliko. Mbu. Bwe yakyankala namu ne mwami we Sserugga. Gyeri apepeya n'omusajja omu omusirikale. Muleka omusirikale tomwogera. Era sijja mwogera linnya. Naye byaliwo nnyo era byakyakannya ebiseera. Era n'emmotoka gye yali avuga by then oba yali mmotoka oba yali Prado something like that. Bagamba mbu yali eguliddwa omusajja oyo omusirikale. Ekitegeeza bino bye tulaba mu katambi. Bwe mubikuba mu ttooki, tobyewuunya obimanyi. Si byewuunya. Ebyo bya bulijjo. Weewuunyiza lwaki birudde nayo? Ate n'ekirala. Era n'omulala gwe yabikola naye. Naye tetumulabye ng'alina controversies nyingi mu bufumbo bwe n'abantu batambudde nabo. Okitegedde? So, bino ebintu by'abantu okukola obwenzi n'ebirala lwakuba abantu abamu tebafunako mukisa gubateekako cameras naye abantu bakola ebintu by'obuseegu muganda wange naye lwakuba nti abantu omuntu asobola okubeera mu kifaananyi leero n'akeera ku makya n'akivaamu omuntu asobola okuba nga yali yakola obwenzi somewhere n'atuuka n'abwenenya naye ekintu ekisinza okunkwatamu omubabiro bibadde bintu bibiri ekisooka mukawadiyo yalaze nti she's not bothered. She's not bothered. Ekyokubiri kakilipu kano kebalaze kalaga nti kava ku simu ye. Serefi. Okitegedde? Kava ku ki? Ku simu ye. Kakati tuddayo ffe tugamba ani yakata era ku kigendererwa ki? Kati ebyo nabyo ebibuuzo ebiriwo. Okitegedde? Ate omukyala Precious Remy mu kawodiyo mpulira agamba kusasira mutwalanga maama wa anti with respect gy'amuwa era tukana okugamba nti bwe biba byaliwo nga byaliwo before omuntu yenna asobola okukola ekikolwa nga kyaliwo kuba nze saabisangawo naye ekisinza okunnuma nti buli bitambudde ku mitimbagano ate buli ayogera kimu bibiri ng'ateekawo erinnya lyange so ekyo kyatandisa okunkyanga naye mpulira omusajja nga agamba yayagala ku defendinga famire ye bindeeba naye bano bannaffe abafaanana nga bakusaasira abamu njagala kukubuulira ebigambo bino
ba sister baf. Olumu ndoza mugezeeko protecting nga nyo family zamu obo ine chintu kubanga abantu babera no bulambwe batambuliramu. Nebo tuka kumbere mu. Fuba nyo kulaba ngo protecting ebintu era tusana okubuza lwaki wabitereka mu simu yo bo batoyina interest. Kitegeza ka video akatereka ngo ine bigendererwa maso. Beba byaliwo ba myaka ebiri emabigobe 3. Kuba precious lemi ndoza amazina ono musajja tujiude myaka jiri mwene 5. Kitegeza kyaliwo even before COVID. Ochagala kye nkugamba? Njagala n'okuba ettooki eyaddala. Ezimera. Kuba ettooki ezimera. Ebibuuzo abantu bye babuuza biriwa. Babuuza biki? Bwe bibanga byadda, okusinziira ku mukulu Bindeeba bw'ayagala okwemulisa ne ku basereebu, tebisobola kubanga byaliwo n'abisirikira ebbanga lyonna. Kaakati? Then ate n'ono ne bagamba, lwaki obutambi buvaayo nga bulaga? Bulina akeekuusa kwono we yali agenza okulongoosebwa amasavu. Canada, America. Ne bagamba Bindeeba ayinza okuba alina obukugu obulongoosa amasavu. Ebibuuzo abantu bye babuuza nga musawo asala masavu. Byensoose okwogera, mbadde njogera ku byogerwa mu katambi. Mbadde sinnakuba tooki. Ennaku zino zimbeeramu n'omala n'okuba. Mbadde njogera ku byempulira yogerako byempulira mu katambi nga bwe kawulikika. Kakati nga bano bato sinnaboogerako. Teeka yange eri bwetu kubanga mbadde ngezaako okulaba obufaananyi buno nga bwe kabadde nkatunudde emirundi mingi. Sigo akampeereza anko. Kaako. Toteekako audio. Sisobola. Akantu kano bw'okatunuulira nga bw'okalaba. Kusaasira ono bw'omutunuulira si wadda. Waleero. Waabino ebiseera. Ate omwami. Era naye wakati. We wadda baweza emyaka etaano edda nga bafaanana batyo. Tekisoboka. Naddala kusaasira ye mumanyi. Bwe mutunuulira bwenti. Ndaba kusaasira ow'ebiseera bino. Njagala otunuulire kano. Waduuka enjagala waliwo kano kenjagala otunuulire. Akawaiti. Wano. Linda kungenda kulaga. Ngenda kula. Wano. Awo. Linda kugenda kalaba. Awo. Oyo. Oyo kusasira wabi nebiseera. Omulabye? Bwe yakyusa mukungoye. Oyo abantu kana kandi bakalaba kamala. Yo bulinga busatu bubiri. Kakati. Kitegeeza si lwa lunaku lumu naye ani yabugatta. Ebigambo bino njagala tuwuliziganye. Abantu bano bonna abali mu kikolwa. Bana babiri omwami n'omukyala. Omuntu wagambanga nti Falukala ali mu kikolwa otyanga nnyo. Bano betulaba mu kavidiyo. Nga bali mu kikolwa. Betulaba mu kavidiyo. Yagala ebyononese mu kubatooki Faruku. Muzzukulu wa Mugema. Bano betulaba mu kavidiyo kano. Sina gwe nsobola kujjamu ne ngamba nti ate ono ye bambi tumuspeyalinge. Otera nungamba, tajibwa kadi. Tebajibwa ako. Kubanga, nema bega konga tunafuna kano. Tulaweko Bindeeba wakati nga aina rubute eranga aina maulida akaba. Omusajja, aina umulimo ogogo muto mutongole. Bindeeba. Tatudde. Mpale ye zipu tezisiba. Tayagala kulwala prostate cancer. Bindeeba. Bagamba. Bw'oba toyagala kulwala prostate cancer. Zipu sumulula. Kuba prostate cancer. Era osobola okusimulula ku muntu omu. Ate onoosumulula otya n'obuuka emitala w'amayanja. Gaapu eyo. Atera okujja. Ky'ogamba oli bwe yagenda. Nze sirina kye ŋŋamba gw'agamba. Nze nkuwadde okuba ettooki abantu bakulitegambye ndi ku bantu kw'otudde kw'okajjadde. Situla ku bantu. Okoze otya? Obayimiriddeko. Bantu mbalaba. Swagala onjogeze ebintu ebitalina mpisa. Situla ku bantu omanyi okutuula ku muntu ogambye ndi nze ndi ku bantu kw'entudde. So embeera y'abano bannaffe. Bombi nga bwe ntera okugamba ntera okwogera ekigambo nti oyo tajjibwako adiifu. Mu bintu by'okusiba zipu bano bombi si be bantu b'osobola okukeera ku makya n'ogamba nti ebintu by'okuba nti bagumu
tebatambula bwebati tebasiba zikwera eh bano bombi sibangu kati ekikolwa kino kyebaba kireyimingako era kisobola okubanga kyaliwo mu biseera ebitali byawala ng'omukulu ono ali mu relationship given ne Remi owulira ssebo so kati nkusaasira naye kusaasira ono bannange maama Kabina kikyateekoze naye gobola katonda ayinza okuwa full body nobala nga tolina mulimu gwayo kubakusaasira full package be bano benyini gundi be yayimbako big eye sabayimbi serefu konteyimbi nene biyindeeba naye serefu konteyimbi alanta agitambuzza bulungi ate agenda mu bakulu najja ne mu bato kubanga omukyala Remi agamba oyamulabanga onga maama woba anti we kakati ye anti yagamba tonyumiza tonyumiza nange kyofuna aleka yamugamba nange kyofuna bondunulira nfaanana nnyoko ayinza n'okuba omamiza mwamiza ayinza n'okuba bwe yafunira binde ebono alabika ayinza okuba Remi yanyumizaako kusaasira engeri gyamuyita mami namugamba omwami omupya gwe nafunye bye nanoonya abirina ko mami agaa naye kampiteyo mbigezese ngezeseko omwana tatulimbiraawo nga tetutegedde kanoonye obujulizi aeuprogramu kuba tokibuusa ngaye tetwadde olunaku olwaleero way out